Pastor Manuel, mwebale nyo okubanga mutugoberera kansubire muri bulungi mujebaleko gye mukola mbalamusizaako ne mbatumirako muli mutya mwebale akadde ke muwayo okubeera ku lifestyle mukola mu gwamani. Oluvannyuma lwa COVID-19 okusalako eggwanga kyazuuliddwa okusinziira kunoonyereza okukoledde ebitongole ebyenjawulo omuli ebitongole nga Raising Voices ebirwanira eddembe ly'abaana. Kyazuuliddwa nti abaana abali emitwalo 210 balinyiriddwa eddembe lyabwe mu ngeri ez'enjawulo omuli okukubwa emigo, okuteekebwa ku hash labor, wachad labor, okufuna zirepu, defilement n'okufunyisibwa embuto ze bataagadde. Era lutwase mwawulirako mu Luuka mu bitundu bya Luuka ng'abaana asukka mu 6 zandize busoka bali stomaka bali pregnant. Okusinziira ku bannaffe abo aba Raising Voices n'ebitongole ebyalunya eddembe ly'abaana bagamba nti abaana bano ebibatuuseeko tekwali kwagala kwabwe kubanga ebbanga lyamaze waka erinnaku esukka mu 15 nga bali waka bandibadde balina bbeera ku ssomero. Naye COVID yo ne yaleeta ebizibu, COVID yajja n'ebizibu n'obwavu ekyaviirako abaana abawala bangi okufuna embuto. Kati munnange baateekawo okusaba kwabwe era agafuluma galaga nti ministry ey'ebyensoma ng'eyita mu commissions baayo okuli Cleophas Mugenyi bagamba nti abaana abali tumbo oba abaana abali pregnant baweereddwa omukisa, naddala bannaffe abali mu P7, Senior 4 ne Senior 6 baweereddwa omukisa okuddayo ku ssomero basome n'embuto zaabwe bamaleko ebibuuzo okusinziira ugave eyo. Kubanga munnange bino ebyabatuukako abamu tekwali kwagala kwabwe byajjanga bwavu, results of poverty 1 byajjira mu mbeera nti abaana betubana kyakulya, abaana babeera nnyo they overstay with men, bintu bingi ebyaleeta ekyo kyemulabako currently oba okitegeera. So nebagamba nti omuwendo gw'abaana abalina embuto bangi nnyo tosobola kubanga munnange bonna obagaalira bw'otyo. So n'olwekyo baweereddwa omukisa era nebagamba abazadde abandi bateekateeka okukuba abaana emiggo okubagobe waka babagambe eri bakakkamu mugende mugende amasomero gye banaasomera abaana bano balabike nti baddayo basobola okuba nga bamaliriza ebibuuzo byabwe omwaka guno emyezi gino egisigala egitali mingi nnyo emyezi ng'etaano ku 7 bagisome ate basobola okubaako ekiramu kyebafuna bulamu bwabwe. Ekibuuzo kiri nti bo banaasoma nga babiziddwayo tebaboolebwe mu bannaabwe oba okitegeera. So bwe kutebe oguli so oba olina omwana wo oba mutabani wo nga yafunisa obwannannyini olubuto tokuba twala ku ssomero addemu asome. Bw'oba muwala wo nga baali mutikka nga teyamanya n'alya ebintu nga tategedde amukwate bukwasimu mpolampola mugende mukkaanye musobole okuba ng'ate addayo asome ebbanga erisigadde alimaleko asobole okuba ngawakiri afuna certificate ya OPLE oba ya HSC bwe kutebe bujja okubeera. So kyekyo naye sitegeeza nti nabwe bongere ofuna obuto olw'okuba gavumenti ebawadde omukisa. Kino kikoleddwa in a special way eri abo kulebigwa tebiraze ndowooza kutegeeraganye bulungi nnyo ku nsonga eyo. Mubere nnyo okuba nga mutugoberera.